Senkagale wa DP ngali wamu n'olukiiko lw'olufuzi batabukidde bannakibiina okuli abadde omumyuka w'omwogezi w'ekibiina kino Kenneth Paul Kakande, omubaka wa Luweero omukyala Brenda Nabukenya, omumyuka wa Lord Mayor wa Kampala Suleiman Kidandala wamu ne William Kamulegeya nga babalanga okukolera wabweru w'amateeka agafuga ekibiina. Okusinziira ku Mao, bano batandise okukolagana ne bannamugendo gwa 4GC, ekintu ekiyinza okutabangula ekibiina nga wadde bonna balina ekiruubirirwa eky'okufuumuula NRM mu buyinza. Naye njagala bannayuganda bajjukire nti ne mu Misiri ba activists basuula gavumenti ya Mubarak naye nga tebalina structure yonna esobola okukwata obukulembeze. Naye abamu mu kifo ky'okututwala mu maaso mu lyato lyaffe bali mukutunyeenya baagala eryato liggwe. N'olwekyo abo bonna bonna njagala kubalamula ti amayengo tetugatya era tujja kugayitamu. Wano Mao agambira nti bano singa tebakyusaamu tebalina kirala kyakubakolera okuggyako okubagoba mu kibiina kyokka nga basoose kubawummuzaamu. Kenneth Paul Kakande ye ng'agaaniddwa okuddamu n'okwogera ne bannamawulire ku lw'ekibiina kya DP. Omwami Kakande kye yakola kikyamu era okuva n'olwaleero njagala eggwanga lyonna limanye nti obuvunaanyizibwa obw'okwogerera ku press conference ya DP buli lwakubiri ng'omuggyeeko. Teri muntu yenna kuba namunigina oba ye pulezidenti oba ali mu kifo ki mu bukulembeze bwa Democratic Party alina buyinza kugoba muntu mu kibiina oba okumuwummuza okuba okumujja ku mirimu gye okujjako ng'akakiiko katudde akakwasisa empisa ne kawa omuntu ekibonerezo ekifaanagana bwe kityo. Ekyokubiri, obwo buyinza pulezidenti tabulina owa Democratic Party ne bw'aba ayagala atya. Kakande agamba nti wakusigala ng'akola emirimu egyamutumwa bannakibiina kya DP ng'omumyuka w'omwogezi w'ekibiina kino. Ekibiina kya DP kye kimu ku ebyo ebisinga obukadde mu ggwanga wabula nga tekiggwamu kwerumaluma ekireetedde n'abantu abamu okukiddukamu ne beegatta ku bibiina ebirala oba okutandikawo ebyabwe.